Omwokya ya lero. Amasasi gavuze president ya jereze banne minister wa mujemede ebya Kongo ne Rwanda bikaye. Government ya diara Kongo wano kumulirano irangiride nti antisazamu enkolagana zayo zonna ne mulirwana Rwanda ngeerumiriza Rwanda okuwagira abayekera abasuza Kongo kuntebuche. Ekiwandiiko ekitongole ekifulumiziddwa minisitule y'ensonga z'amawulire Kongo Kinshasa kinnyonnyodde nti olunaku lw'eggulo olukiiko olw'okuntikko olw'ebyokwerinda n'obukulembeze bwa DR Congo baatudde okugayagaya mu nsonga zino. Mu kiwandiiko ekyo omukulembeze wa Congo Felix Tshisekedi yakinogaanyizza nti Rwanda obubinja bw'abayeekera bwewagira naddala aka M23 ebiwagira n'ekigendererwa eky'okweddiza ekitundu ky'Ituri ne North Kivu. Ekifumbikeddemu ebyobugagga eby'omuttaka okuli zaabu, gatako feeza n'ebirala nga Rwanda bagamba nti enagala funa mwaganya ogubba ebyobugagga ebyo. DR Congo kakano esabye abakulembeze b'amawanga agaliko mu lusi olumu ne Bungereza mu lukungaana lwabwe olugenda okuyindira mu kibuga Kigali e Rwanda omwezi ogujja bakozese olukungaana olw'okuvumira Rwanda olw'okuwagira abayeekera abatigomya Congo. DR Congo eyagala Rwanda ejja amagika yogonna agali ku ttaka lya Congo bagaze waawe. Congo eyanirizza enteekateeka ya pulezidenti wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta nga ye ssentebe w'omukago ogutaamanga East Africa ogwa East African Community okuyiwa amagika namukago munda e Congo okwanganga obuzibu obwo. Ebyo nga bikyali bityamyuka omwogezi w'amakago ba pulezidenti wano mu Uganda Farouk Kirunda agumbudde nnyo bannansi ba Congo abaalabiddwa nga beekalakansa ewaabwe nga bakutte ebipande byabaddeko ebifaananyi by'aba pulezidenti owaakuno Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa n'ekya Paul Kagame ne batuuka n'okubiteekera omuliro. Farouk Kirunda mbubaka bwatadde ku kibanja kye kya Twitter jukiza abakongo nti omukulembeze waakuno bwe boogerera amafuukuule bajjukire nti omu ku baalwanirira obwa sseruganda n'emirembe okubukala ku lukalu Afrika wamu n'okwegatta ku Afrika kwonna. Agambye nti era President Yoweri Museven yalwana nnyo okulaba nti Congo bagigatta ku mukago ogwamu ogwa East African Community. Bwati abulujjidde abakongo beewala okukozesebwa bayise bakyeruppe okusajjula embeera. Okukwata ekifaananyi ky'omukulembeze w'eggwanga nekyonoona naye ndowooza nabo tebakikoze mu bugenderevu naye abamu ndowooza balikozesebwa abalabe ba Afrika abalabe ab'okulaba nti ekitundu ekya Great Lakes kirigenda nga kitereera. Nabo kimanyi nti eggwanga lya Congo lyali lyakayingira mu mukago ogwa East Africa tolowooza nti kino kyasanyusa buli muntu yenna kubanga buno bwali buwanguzi bw'amaanyi nnyo okulaba nti omukago gwa East Africa guligenda nga gukula. So ababalikola ebyo tebali bikola nti bali kulaba bulungi bwakulwanyisa bumenyi bw'amateeka mu kitundu ekyo bwankulankulana mu kitundu ekyo naye bali kukikola nga bakozesebwa. Nekyo tumanyi nti mu maaso bajja kulaba ekituufu era bajja kusobola okutegeera nti kyebaali bakola kyali kikyamu. Nga tuvudde Congo, minisita mbezo ebyettaka Samu Mayanja ayongedde okugwa mu buzibu minisitule y'ebyettaka n'amayumba bweganye nate okussa mu nkola ebimu ku biragiro omukulu we byazaayisa ku nsonga z'ettaka. Minisita ono Samu Mayanja nga naye azze akyogera lunye nti munnamateeka omutendeke abakulu mu minisitule ye bazze bamujeemera ku biragiro ebimu nga bagamba nti ebimu bimenya amateeka. Minisita ono gye buvuddeko yasinzire Nakaseke n'ayisa ekiragiro ekigoba babbulooka ne bakayungirizi mu nsonga z'ettaka ng'alumiriza nti bano bwe basinze okuleeta obuvuyo bwonna mu ttaka. Ensonda ezeesigika mu minisitule y'ebyettaka zitutegeezezza nti ekiragiro ekyo baganye okukissa mu nkola kubanga tiyagoberera mateeka ng'akiyisa nti era tewaliwo tteeka lyonna mwe basinzira kugoba kampuni z'abakayungirizi mu by'ettaka kubanga ezimu zawandiikibwa mu mateeka era ziwana omusolo. Omwogezi wa minisitule y'ebyettaka Denis Obo ategeeza Kyabassa nti newankubadde mukama waabwe yayisa ekiragiro ekyo naye bannyini ttaka abamu ne gye buli eno bakyabasindikira babbulooka okubagobera ku nsonga zaabwe ez'ettaka. Kituufu honorable minister yawa ekiragiro nti babbulookers baveewo era naffe mu bye twakola byonna ne tulaba nga
tufuna aba security okulabanga babajjawo abo abaliwo naye ekikulu nti tomanyi ani broker ani atali broker. Ekirala ba land owner nabo bennyini bakyayongera okubawa empapula zaabwe okuleeta ku land office. Tugezezzaako okugamba ba land owner nti bennyini beetuukirenga ku office eyebyettaka baleeta empapula zaabwe. Kintu kyetaaga nnyo okusomesa omusomo gw'amaanyi ekyekiragiro tekisobola kukikyusa mu lunaku lumu. Naye tujja kuba tugenda tusomesa emisomo gitandise tusomesa tutegeeza abantu tubabuulira options ne bye balina okukola. Omboira agambye nti obuzi bw'etteeka likkiriza bannamateeka basavea n'omukugu yenna ku nsonga z'ettaka okugoba ku by'ettaka ku lwannyini ettaka mu mbeera eyo kwe kusalawo okugira nga ekiragiro ekyo bakissa ebbali bamale okukyetegereza. Bw'otunuulira amateeka aga Uganda gagamba nti advocate owa Uganda, registered surveyor, registered physical planner ne banking officer bakkirizibwa okutransactinga on behalf of an registered owner. Era bwe baba bazze nga balina empapula eziba authorizinga mu butuufu abo tetusobola baggoba okuggyako okukkiriza empapula zaabwe ze baleese ez'abannannyini ttaka abatalina biwandiiko ebyo abatali registered abatali professional bebo betutayagala mu land office. So ekyo kyo tulikikolako era manyi nti with time tekijja kukyuka mulala kumunaye nga with time. Sigwe mulundi ogusoose abakulu ministry okuziimula ebiragiro bya Sam Mayanja juzi bwe yagoba abakozi mu district ya Wakiso ab'ebyettaka waayitawo akaseera katono ne bazibwa ku mirimu. Mu district ya Nakasongola yayisizza ebiragiro ebyokuzza abasenze ku ttaka erimu nakyo bannyini ttaka baakigaanye. Ebyo nga biri bityo, poliisi wano mu Kampala esuze ku mugomyo ne bakonda b'emmundu abalumbi amaka ga munnakatemba Alex Mukulu okumpi n'embuga y'Obwakabaka Bulange wano e Mengo mu kiro ekikeesezza olwaleero. Ababaddewo bategeeza nti poliisi eyitiddwa bukubirira era n'ezingako ekifo kyonna oluvannyuma lw'abazigwa okutandika okuba amasasi. Omu ku bammemba ba famire Alex Mukulu atayagadde kwatuukiriza mannya anyonyodde ekibaddewo. Yes, bamuyingiridde but police is taking what is bali kukola kyebasobola. Ababbi bazze ekiro Bulange n'ejja abasirikale ba Bulange then police eventually nayo ne taking over. So yeeriko kati bamugyemu eyabaddemu bamugyemu nga mulamu kati bannamuhatinga. Chaba sabu etuki damiu kumongezi wa polisi mukampane mina loko weyesi gira gambi nchalipote kuwata kukulomba ganyi muno abasirikale abakyali mu kifo ekyo bakugikola akadde konna era ebinaabizuuliddwa bya kutegeezebwa eggwanga. Obubbi bujjidde mu kiseera nga waliwo n'abazigwa abalala abalumbye ebitundu by'ennaakulabye zone 7 mu kireera ekikeesezza olwaleero ne banyaga amaka agamu ne batta n'omwana ow'emyaka 18 gwe basanze alaba TV mu maka ago. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyo akutusibako nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu cupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Muchuzi mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako Sahara tanga wiziti amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika byaka kasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Singo omwami obo omukyala alemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe ng'omufumbo dembe ly'okumuwabira mu kkooti nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Singa abaagalana ababiri wabaawo omu ku bo azira okubeera nga yeetaba mu bikolwa eby'omukwano eri munne oyo gwe baziridde okubeera nga beegatta mu bikolwa eby'omukwano waddemu okubeera nga yeekubira enduulu mu kkooti era kkooti weewuliriza obujulizi obuleeteddwa nekakasa nti ddala wabaddewo okubeera ng'omu azirira munne okubeera nga beegatta kkooti yaddemu okubeera nga eyisa ekiragiro ekikaka oli aganye okubeera nga yeetaba mu bikolwa eby'omukwano okubeera nga addamu okwegatta ne munne
wabula singa era kkooti eba eyisizza ekiragiro ekyo nekimala kiremu okuteekwa mu nkola oba omuntu nayeerema okubeera nga atuukiriza ekiragiro kya kkooti ekyo omuntu ono yafuna ekiragiro ekyo waddemu okubeera nga addayo mu kkooti neyeekubira enduulu ng'agisaba ebirenge ebaawula olw'okuba nti omwagalwa we ekimu ku byoteekawo obufumbo alemereddwa okubeera ng'akituukiriza. Kyaddaaki omukulu w'essomero lya Kaddugala SS mu kibuga Masaka omujja atwaliddwa ku ssomero eryo wakati mu bukuumi obw'amaanyi ne bamwanjulira abasomesa. Tom Sankayinja kalutuvire ku ntono. Kino kiddiridde omukulu w'essomero lino erya gavumenti erya bonna basome Kaddugala Senior Secondary School mu Biru Abbe okuweza emyaka egy'okuwummula olwo minisitule y'ebyenjigiriza n'essindika y'omukulu w'essomero omuggya Yahaya Ssengabi abadde omumyuka w'omukulu w'essomero lya Nakasoga Secondary School e Kalisizo Kyotera kyokka mu Biru Abbe n'agaana okuwaayo ofiisi nga kigambibwa nti ye yabadde ayagala abadde omumyuka we Ssekabira Rashid y'aba amuddira mu bigere. Ombako wa president mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene akulembeddemu ekibinja ky'abakuuma ddembe omubadde adumira polisi e Masaka DPC Moses Nanoka Disom Simenta amyuka ombako wa president Owanyendo Mukungwe Nava Mastura wamu n'akulira ebyenjigiriza mu Masaka City Steven Kaketo nga baline polisi Kakanya Obujagalalo n'akulemberamu omukulu w'essomero omujja Yahaya Ssengabi okumutwala ku ssomero ly'e Kaddugala gye basanze nga badde omukulu w'essomero lino mu Biru Abbe ofiisi ya CBA na avao. Arasisa ragido mumyuka wa mkuru weso mino seka vila Rashid okuita abasomesa na banjuri ya mkuru weso mino omoja. Uliwe tugezo kutuka kusomero nga batu tegeza anti mkuru weso mino abadeo mkuru mubiru mbwate ya genze ku ministry nga tetu tegeza techi mtu wala ku ministry nga bamu wadu mtu wa mudira mbigere. Chitukoze kwe kutula no mkuru deputy we staff na abasomesa nitubanjulira omukuru w'essomero government gwe yalese nitusoma n'amabaluwa gonna ga ministry na gavu education officer owa Masaka City nga mukuru Ssengabi bwateekwa okutwala office lyache tusazeewo kwe kutegeeza deputy ategeeze mukamawe niwa kwe tugenda kuwandika ebaluwa entongole emuteekateeka nti olunaku lwa Monday handover einokolebwa abirewo handover ekolebwe essomero ligende maaso. Ye omduumizi wa polisi DPC Nanoka Moses alabudde abasomesa obutateekawo mbeera eyinza okuvaako obutali butebenkevu ku ssomero lino. Omukulu w'essomero omujja Ssengabi Yahaya asuubizza enkolagana ennungi n'abasomesa ne yeebaza munne gw'addidde mu bigere mu Biru Abbe wadde tabaddeewo nti essomero alina w'alituusizza naye w'agenda okutandikira okulyongerayo ate lisingewo. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Tutuuse mu munansi weyogerere mwe tufunira abantu ab'enjawulo nga boogera ku nsonga ez'enjawulo. Sabbiiti eno weggwereddeko nga bannansi bakyewuunaganya olw'ebikukulirwa nti ababaka ba paalamenti abawererako ddala baawereddwa ensimbi obukadde bwa ssente za Uganda 40 buli omu nga kigambibwa nti zaabaweereddwa okubeebaza olw'okuyisa embalirira y'ennyongeza eri State House amagye n'ebitongole ebirala. Ensimbi zino zaatabudde nnyo abakulu mu bibiina by'obufuzi era UNUP National Unity Platform yalagidde ababaka baayo abaafunye kasente ako bakazeeyo naye ekyewuunyisa abasinga obungi ssente ezo baazeeganye nti tebannaziraba abala ne baganira ddala okuzizzaayo. Twaha Hagabo munna NUP akiikirira Bukoto South ye yakkiriza nti omu ku baafunye akasente ako era yabadde yamazidde okuzitemaatema zidde mu bantu babaamulonda. Mwakanyumiru kafika na akamunansi wegele tukulete dendoza za bantu kumsimbi ezera abayise ku Facebook CBS FM mutese za WMT. Chigozi Davis ogambye nti abaka bonna bafunye sente bazikwate bazise mbibina by'obwega sebiri mu constituency za babalonzi baziganyulwemu. Felix Yunenti Uganda eyunguze ziga omukulu bw'avaawo nti ate tuli muwogo. Tumusime Moses Kayombia, I think they should leave MPs to go and help their constituents in this economic crisis. Luaga, Lugwana Vincent, Otesa, the opposition MPs should not return the money. Art teachers, temuzikiza. Semogere Fred Yogambi enti, katukirize tugane, abo, bebate seze gwanga, era bebegele kere umsala, nehense nsirise, Kakosa Joni choja miro bachi itasigala talama. Choja miro chiba itasigala talama.
kubanga eya kibawadde yasose kutta bujulizi era kakana abaka abali ku luddo oluvuganya government n'abali mu buyinza zaabawoomedde ne zidda ne mu kati. Bumozi Livingstone ogambye nti ekitasoboka mu nsi endala wana Uganda kisoboka. Adam Ibrahim Musoko ogambye nti tukkiriza oba tugaane Uganda yafuuka yaakulyamu buli afuna omukisa okukwata ku nsimbi za gavumenti byakola biyamba ye ng'omuntu. Patrick Serwanja nti tezandibadde mbi naye bwo obuyinja mu muceere zirumira. Sebatunzi Sharif ogambye nti tewaliwo obukakafu nti bwe zinazibwayo zinayamba munnansi nze nsaba baka abazifunye bazikolemu ebyamakulu. Nsigalira Dennis essente eza baka bwe babazifunye mbawagira bazitwale kuba obwo buswazi kuzibibwa. Luyombya Allison ogambye Uganda yagwamu densonyi kale kuba tikale kuba nebetuandigumideko nabo bagwamu densa. Salongo Wahab Mugula ogambi Uganda wegenda wazibu nnyo lwa nsonga buli omu yeegaliza yekka. Jessica Mulanda ogambye nti bannayuganda mukole muve mu byobufuzi kuba bali baagenda kukola sente si kubakiikirira. Godwin Kanyesije Makumbi Matthew Sentamu David Travis Gataku Ruth Faith William Baniyo Rachel Namala Voja Segona Sabatunzi Sharif Sharif Chirumira Vian Bale Eri Lwe Umbiza Grace Senyonjo Brian Jeff William Jeff Willis Sema Nabala Mwebale Nyokutesa Ate Abaise Ku WhatsApp 0703 275 5 8 Mutese Sabwe Mutimalobo Zigamwe. Sente ezo kitufu bazibawe oba mu mbeera kyo oba mutima mulungi oba mubi kubanga kubanga osayininze obuwumbi n'obuwumbi bw'ogenda oteeka mu nsawo etatunulwamu n'obuwaayo bw'otagenda kubuuza nti kano akawumbi kakoze ki kati ate nange oba nkwatiddeyo obukaddaana n'ongamba kwakugenda nawe weekubeeka enfuufu ate gwe n'omala n'ongamba nzizeeyo tolabanga kikyamu omusebuli bakozi mawaso munyendo. Buli mubaka amanyi nti teyazizaayo sente ffe tukulinze ku kalulu kaddako. Michael Vipers wano Wakaliga. John Jesse Gayaza obukadana banaye Uganda. Uganda tweka abire. Chairman Jimmy Walugembe Chance mdistu ye buko mansimbi. Na eche unyisa nyo government okulabanga abasomesa ba atsi bali mkwe kalakasa era bafuna obusente obugula obuguzi omunyu no sukali obuddebuno nebadira emilioni ya nana nibata niko kuziwa ababaka ba parlamenti nga joli ntipapa wade siringi lukumi. Mulika Lawrence Kansala na Rugala Mawuguru zenu ngamba jeyo sente na azikola mwebi ama kuruba na azongereza kuzaina na aguliroba constituency yoba tenti yoba butebe ya mbenga ku haba asinga nogwa jire azire seyo kubano una azize kayo hira boba liate bajaziko ze soru mwebi la lebita zimba katigu azijeyo na azikola mwebi zimba wandisinga. Mwebale nyo kutesa kumna mwagwa fogo iraba ebilo ozi vya ulidesi vya chabasa kwa iraba weleza obaba jikulida bilo ozi vya bantu chinomu. Ama ulida gevi ya mizanyo muma ulida gafaga chabasa fama na kutuhusi wako modernity ama jana agari mwe dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe dekachaika modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice. Kibiina ekiddukanya omupiira ku ssemazinga wa Afrika ekya CAF kironze D filimu na Uganda omukazi Shamira Nabadda okulamula omupiira mu mpaka ez Africa Women Cup of Nations ez'omwaka guno. Ekibiina kya CAF kirangiridde ba D filimu omugatta 20 abagenda okulamula empaka zino nga 16 bagenda kubeera mu kisaibu wakati nga ne Shamira Nabadda kwali ba D filimu 16 bawubi ba bitambaala ate 8 bagenda kubeera kubutambi opa VAR. Badifiri 40 bajidwa mu nsabiri munya era bonna bagenda kusoka mu somo ogunatandika nga nakusoma ensabiri mu 5 John mu kibuga Rabat ekya Morocco empaka zinonga tezinatandika. Uganda Crest de Cranes yemu ku nse 12 ezigenda okuvuganya mu mpaka zino era mu kibinja A n'abategesi aba Morocco Burkina Faso ne Senegal mweri. Mu kibinja ba mulimu Cameroon, Togo, Tunisia ne Zambia ate kibinja kya mulimu Nigeria, South Africa, Burundi ne Botswana.
The Crested Cranes mukisera kino eri mu nkambi ku Cranes Paradise Hotel ekisasi yetendekebwa mu kutendekebwa kukasa mmeme omutendesi George William Lutalo era timu eno ya kamala okuwangula empaka za Sekafa Women Championships mu kwetekera empaka zine za CAF za Africa. Empaka za Africa Women Cup of Nations zigenda kubera okuvanga nakso mwezi bili okutuka nga bili musatu mwezi okujja ogwa musanvu mu kibuga Rabat ne Casablanca ebya Morocco mwaka guno. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Omukulembeze wa Russia musajja mukulu Vladimir Putin ajereza nnyo bakulu banne mu mawanga ga Bulaya abakaliga nati ku Russia olw'okulumba Ukraine abayise baguba ddalu era batasooka kwefumiitiriza nga basalawo. Putin akinoganyiza nti bano okumanya tebasooka kulowooza nati ze basa ku Russia nga baagala okusuula ebyenfuna byayo nti ate bo be zisinze okukosa. Ona akatemi omukago gwa Bulaya nti gukyewasira naye era agutaddeko abiri kyokka binaggwera gwolekedde okufiirwa ensimbi eziri omu billion dollars ebikumi bina. Omukulu abadde mu lukungaana oluteeseza ku byenfuna mu kibuga St. Petersburg ekya Russia n'agamba nti mu kiseera kino amaga Bulaya gasattira olw'ebbeyi y'ebintu ekanamye naye ba abakulu tebafaayo okuwanjaga kw'abantu ba bulijjo. Kyokka newankubadde omukulu ayogedde nti abamanyi ebyomunda bagamba nti bino byonna abyogezza lugumugumu kubanga ekiri Russia ebyenfuna bikalu byokkamala. Gavana wa banka ya Russia enkulu kenyini ayitibwa Elvira Nabolina yalangiridde nti akazito akaatekeddwa ku Russia kakosezza nnyo ennyingiza yaabwe ebitundu 15 ku buli 10. Bannabyanfuna era bagamba nti kino nno ekigo Russia kyeyolekedde okugwa kiyinza okugitwalira emyaka egisoba mu 10 okuzza ebyenfuna byayo engulu. Lolutalo wakati wa Russia ne Ukraine nekibu tuwogerera bino lukyakoya nga alipoota ekibiina kya mawanga magatte ekyali envanyuma eraze nti abantu abulijjo abasoba mu 1000 omulamba be baakattibwa mu lutalo luno. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalize mbufunze. Gavumenti ya Congo erangiridde yandisa zaamu enkolagana y'obwasseruganda ne muliraanwa wayo Rwanda ng'erumiriza nti Rwanda eno yevujjirira bayeekera bonna abagisuza ku tebuukye. Minisita Mbezi ow'ebyettaka ayongedde okugwa mu buzibu minisitule y'ebyettaka n'amayumba bw'egaanye nate okussa mu nkola ebimu ku biragiro omukulu oyo byazzaayisa ku nsonga z'ettaka. Ate poliisi wano mu Kampala esuse ku mugomyo ne bakonda b'emmundu abalumbye amaka ga munnakatembo w'erinnya Alex Mukulu okumpi n'embuga y'Obwakabaka Bulange Mmengo mu kiro ekikeesezza leero. N'omukulembeze wa Russia musajja mukulu Vladimir Putin ajereze bakulu banne mmanga Bulaya baakaliga nati ku Russia olw'okulumba Ukraine abayise baguba ddalu abatasooka kwefumiitiriza nga basalawo. Ge mawulire ag'essaawa zino tukwagala nnyo okuyobujjajja agundegunde omuteregga.